Atuma tumawulire gafe esawa zino getukuletedde gegawadi omukulu Bobi Wine asobodde okubanga awangula ku lukalo lwa Africa. Ku mukutu ogwa Progen Media nagamba fetwe wayo okubanga tukuwa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo osokanga n'owulira video manya no likinga atuma tuno subscribinga then no commentinga endowooza yo. Kyaddaaki ye omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine essaawa zino ng'akyagezaako okubanga ate ajjayo bannayuganda abali stranded mu biyumba ebyasaidiza wali mu UAE ate ng'ayambiddwako abantu omuli The Mighty Family kw'otadde n'omukulu Map Media n'abantu abalala ab'enjawulo waliwo n'omukyalo oyo eyasindise obukadde 10 ate ng'era n'olunaku olwaleero avuddeyo ayongereko omusimbi bongere okubanga ate mwatu bajjayo abaana abali stranded decideza wali mukomera erimanyiddwa nga Al Awil ate mwatu kyaddaaki ye Bobi Wine nga ensonga ezo zikyagendera ddala maaso ye mwatu yeyongedde okubanga alagira ddala influence gy'alina ku lukalo olwa Africa. Omukulu ono bwe yavuddeyo ate n'awangula awadi emanyiddwa nga Voice of Africa eddoboozi ly'Omufirika nga awadi eno mwatu gy'awangudde omwaka guno omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine olw'ensonga nti bingi byazaakola alidinze abavubuka ate n'awa abantu essuubi ku lukalo olwa Africa engeri gye balina okwasaganyamu ba dictators engeri abantu gye balina okwekkiririzaamu ate mwatu n'ogezaako okubanga baba n'essuubi ery'enkyukakyuka mu buli muntu. Yes, ye mukulu amanyiddwa ng'ate Bobi Wine ge mawulire essaawa zino ge mbadde nkuleetedde ye awadi gy'asobodde okubanga afuna ate nga mwatuffe nga Progen Media tugamba ekintu kimu congratulations omukulu Bobi Wine congratulations olw'ensonga nti ainspiring abantu bangi omuli abazeeyi n'abavubuka. Kumukutu, likinga, commentinga, ero subscribinga.